Kugatali kumfuna kulugulutuwa kulaze family ya Jacqueline nakambia mkupa wafira mkupuluka wakasasiro. Nga yega nomsa jiregirisi kila joashi. Nga gamati nakambia badi mkazi yunga ya mulimba. Nga uri wakuna siyo kanga badi akulira. Chitezi nga ya mule kitina bana. Yari ya ngami ya tiawea akula mchivuga. Hata ipinga mpapura. Na ina genzo kwezu ula muna yunga banku vile simu. Kwa ngamba akula wano mchirombi. Ila anti ya chirombi cha muzisi. Nina wa nakamia nalong edisa Namatovu mtuziwe chikangula Lugumu nasa na municipality yate gizanto msajyo ntipambanyi Mwamwe kangira kutivi nga gama tumukaziwe Gwalidamu abana aboti kiduwa kasasiro Mwami mvise mwani Kuvana abana siya avira na uze mbira na Bano biwenye sa joshu roga manti nakamia wadde mchala wenga ate Bachi manyi tibaya fambiri kuna mwini nangira Mamuliko wa situ ya balabirira Tata wabana yapa Mama fe ya wadda tulabirira Abadde mama, abadde tata. Kati omusika kamya anestinga lina abafamili. Bakedde kitezi bakunganyiriza abantu bonna abakoseddwa okuwandisibwa. Wala bategeeza nti balina okusobola okugenda. Ewa ssente w'ekyalo abawe baluweraga nti batuze ku kyalo kino kuba n'omusajja. Agamba nti bawana kamya. Bagambye nti nno waliwo omwami yavuddeyo mu mawulire mbugwe babaddeye gwe badde bamanyi nti nno yabadde nnyini omugenzi. Muzeyi kamene bazzukulu bagenze okufuna ebbaluwa kuba bo batuuze b'ewandu era ebbaluwa gye balina ebaddiraga kyalo kirala nga bagenze okutukwa ssente w'ekyalusanja Kibuuka Pepsi nga bamusibadda ali mukomera. Ssente w'ekitezi ategeeza nti balina obuzibu bungi kuba abantu abatali batuufu bangi bazze okuwandisibwa olw'okwagala okufuna ssente. Naye okusunsula kujja kubeera okusanira n'abakulembeze Favero C1. Then we go to the government, ya census, we go to the government. Ye kati yaba munanga aba yavawo muganda omugenzi na kitendo roda kitaka gamye nto msaje nubagala lito bukaka form obulaga ntinaka myabadde mukazi we fetu tumumanyi mufere abana ba mulekwa abe kitongo kyo musala bo myufu ngabali na myoko mugizi wacho John Cliff wa mala balesi no mchalo kuva mudwali le kirudo asibudwa yongo ndiyamenye kamenyeka amaguru akasasiro ya mbotikira nedoli akasanga lide sichanje grace ali olubuto lwemezo mwenda ngaloni yabotikira akasasiro iranga sawe na genda kuzala kati just obulume mpulira wansi wali naye kati si kya manyi nyo kubanga Ero mwesi kwange gwe guno gwenyini. Kuba n'abasawo bangambye nti sawa yonna yonna. Kyanja ategeeza nti kumakya ku olwomukaga yali mmotoka ng'akedde okola kyokka yagenda okulanga emmotoka egwayi wansi oluva akasasiro okwabika. Twali tuli mu kukola we nti ne tuwulira enduulu ne bagamba nti no mudduke mudduke kati nga nze mmanyi nti oba mmotoka ye yagala okugwa. Nenzira mabega we nti kati mukudda mabega. Okutunula waggulu we nti nga ndaba ng'esikaveeta ng'eri kugenda ng'eyingira wansi. Ne nkyuka mbuuke we nti kumbe nga mabega ng'olwedde nga w'amaze okwata. Yagezaako okudduka ettaka ne limukwata amagulu omu. Sekati nga tettaka lijja nga litambula ng'ekintu kye basindika we nti. Naye abantu be twali nabo awo bo nabalabidde ddala nga baggwa ebigwo wansi. Naye simanyi nti oba basobola osituka ne badduka oba bo basigalawo. Muleese ali wano munda bagenda mukolako then bwamala aleka yongezebwayo mu ddwaliro. Ye wamala ategeeza nti abantu 13 gye bali mu mwima ng'essaawa yonna baakweyongera ku ttaala gavumenti okulamba amayumba agali mu mita 2 agagenda okumenyebwa. Abalala ku bano be bantu ennyumba zaabwe zaamenyebwa nga bakola ekkubo weetiiwe ziba ziyita okugenda okununula abalala eri. Bano we tuli wa bulabe abantu muveewo musembereko emabega. Bulega Steven yakusakidde gulyo nkulaba kwa DTV.